babegamba nti waliwo omuntu omu alinga ffe abalwa olunaku lwakyalo n'alaba ekitiibwa kya Katonda. Bw'alaba ekitiibwa kya Katonda kwali beegamba nti naye yalina obuzibu bwe yali yeemanyiko. Gamba ne mutinimba okimanyi nti kuwekkiririzaamu n'okukkiriza osobola okuwangula entalo ezimu. Kati ono omusajja oba ono omukazi bwe batannatubuulira oba mukazi oba musajja ali mu kitabo kya Isaaya agamba nti nalaba okubeerawo kwa Katonda, nindaba Katonda nga mpangulidde entalo oba ng'entalo zonna tezikyaliwo, nindaba n'amaaso gange nga malayika esinze ekitiibwa kya Katonda, wabula nentegeera mu nze tenali muntu eyagendanga mu kanisa nga sisaba nembeera mu lugambo zatunuulira abambadde ono ayambadde bwati bwe balinga basaba nga bandiza okubeerawo kwa Katonda oba nga basinza, nze amaaso gange n'omumwa gwange gwali gwogera kwabo ababikola. Gamba neboti nfudde mukoleko mugambe nnabwedde dda neetaaga kisa kya Kristo. Kati olwo omumwa gwe tegwasobolanga kwogera bigambo bya bulokozi, era talina bantu beyamanyisanga kwagala kwa Katonda, wabula abantu abasinga yabatwaliranga ebigambo kweddeika bamukubye. Nze kankunyumirizeko essolo kimanyi nti abaana babimba tebasoma, abo bafere abo babbi ebigambo ebyavanga mu kamwa ke byalinga tebisinza linnya lya Katonda. Yensonga lwaki amaaso ge galaba malayika ng'esinza, bwe galaba malayika ng'esinza omutima gwe ne gujjukira ekibi ky'akamwa ke. Jjukira ne bamukozetiba waliyo mu wiiki eno olunaku lw'otutte n'osinza ku linnya lya Katonda. Mugamba akamwa kabadde koogera ki? Mugambe koogera bizibu byo. Omwami bw'atakuwa ssente, mukyala bw'ayomba ennyo, si byo baddeko. Sekola batunoonya school fees, ebiseera bya school fees, kwegamba osinza ki? What I talk about you? Tunuulira ne Mugabe Tirimba. Okimanyi kino kisobola okulemesa erimu okulabika. Mugambe embeera eri mu maaso go ne bw'okibuulira abakuliraani tebagenda kijjawo. Mugambe Tirimba ne bw'onotunnyonnyola paawo mwaleka omutwala ewaka ye paawo togenda vaayo. Omuntu omumwa gwe ebiseera by'obulamu bwe byonna yagenda okwizuula ng'ali mu maaso ga Katonda. Waliwo abantu abamu nga Katonda abaviirayo n'akuwa omukisa, ate walone bwe kigenda otuukako mu wiiki ejja Katonda agenda kuwa omukisa, naye ate nga wamutwala akuteeka mu maaso g'omuntu gw'obadde oyogerirako ddala obubi. Ate nga kino tubadde omwongerako bbi nga yalina kye bwetaaga, naye omumwanga ogubadde kumwongerako bubi. Waliwo abantu abategedde olwaleero nti Katonda yalina obusobozi bw'ohandolinga ensonga z'obulamu bwabwe, naye ng'ate abavunama wansi wa Katonda babadde balwogerako buki. Ekitiibwa kya Katonda kisobola okuviirayo, Mukama n'asalawo akulokole, naye obulokozi bugenda okukusanga. Malayika ecekinga ebigambo byo nga ziri bbiri, waliwo ewandiika ebibi n'ewandiika ebiki. Kati nga bayita ewandiika ebibi ng'erina bulaka buuku nnya, akakanagoyo kalagaba tekagenda kubeera bulungi. Kyokka ate bw'omala naawe okaaba n'osaba Katonda atakuyambira abaki. Ffe twabamanya kyobala ne bwe mutwongerako obubi tusigala tusaba, kubanga tetusaba mmwe, tusaba Katonda omulamu. Kwe ne bw'oba tonjagala seetaagisa kukakasa onjagala, Katonda bwe nategeera ajja kunjogerera mu maaso go.
enjogera ya Katonda yabikolwa. Toyina nsonga lwaki oyingira mu lutalo n'ow'ekigambo. Noonya Katonda alina ebikolwa akuyimiriza mu maaso ge ng'alina kola wuwo. Ono yali mwongezi mulungi. Abazadde balina ki? Obwana babuzadde bamuzaala nga bwabumyu, balina kano akala kaavula akakatambula. Enzaala eyo yaggwako. Bwe tofa ku bwana bwaffe, Katonda amuwadde omukisa bulamu. Tekuli kalwadde ka mutima, tekuli kalwadde ka kansa. Mukama yatugabiridde ate yatuwadde n'obusobozi okubazaala. Waliyo abanoonya nga tabakola ki? Kuno omwaka nkubulira egiri ne kutunde mu mutwego ne mukutegeerako. Lekera okulwanyisa abantu okutegeera obulungi bwo. Waliwo ekiseera nga teweetaaga kwogera nga weetaaga kukola. Nze nalinako mu mbeera n'enkoga nga nninga lwaki. Anti buli kyonna kye wakolanga kirina bwe kyakosanga. Naliko obulamu n'endowooza nti buli muntu asobola ohandolinga ebizibu byange. Nze nakabirako ku basumba n'omunyonnyola bw'otalina microphone mu kyaki. N'omunnange nze ndi mubi kyaki nagamba kale saba Mukama yayamba ajja kuyamba. Weetaaga kulaba kitiibwa kya Katonda ate nkusabira Mukama agenda okulabikira ng'ogwanira.